Ekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo bw'atyo n'abaako ebigambo byayolekeza General Museveni ku kittabantu eky'emmundu ekifuuse baana baliwo mu ggwanga ensangi zino. Byonna tugenda kubanga tubitunuulirako. Ampuliriza, omusirikale akubye omuyindi amasasi, akatubeko kye tumutegeerako na lwaki amukubye amasasi. Byonna tugenda kubanga tubitegeera. Era nga omwogezi wa police okuva wali ku Kampala Metropolitan Police avuddeyo n'agenda maaso n'okubanga atubuulira. Kale nno nabyo tugenda kubanga tubiwulira. Mu ngeri emu, munnakibiina kya NUP yazikiddwa olunaku olwajjo, nabyo tugenda kubanga tubitunuulirako. Gabadde Maziga Miranga na biwoobe saidi zeeyo. Mu ngeri emu, abantu bangi kino nzize nkikugamba mpuliriza nti buli muntu gw'owulira nga takkiriziganya na Kyagulanyi, abakulu bamulina kaaka kwate. Kakati njagala owulirize omukulu amanyiddwa nga Simon Muyanga Lutaaya, musajja mukulu oyo akola ku Baba TV. Njagala owulire, oyinza okubeerayo ng'obadde weewuunya weebuuza lwaki omusajja ayambaliranga Kyagulanyi. Njagala owulire, omusajja bamubanja, banka ya DFCU emubanja obulindo bwa ssente. Kale no mikwano gyange, mu ngeri emu tugenda tunulira ku lugendo lw'Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu adu yakute. Era nga twogera mu kiseera kino ali wali mu Copenhagen, mukwano gwange gye yagenze mu Democracy Summit 2023. Byonna tugenda kubanga tubitunuulirako. Njagala kukwebaza wenna gy'osinziira okubanga otugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo, nammwe abatugoberera ku mukutu gwaffe eno ye DPTV Uganda. Nkwebaza nnyo, nkwebaliza ddala. Gwe atwala obudde n'ogamba guno gwe mukutu kwengendo kujanga stories oba amawulire agagenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda n'okwetoloola ensi yonna. Ampuliriza, njagala tutandikireko wano katono nnyo mu mawulire ga NUP gy'abadde Miranga na biwoobe. Nakolerako emboozi gye buvuddeko emabega, ne nkutegeeza nti mu ggwanga lya South Africa Ssaabakunzi oba chairperson wa NUP wali e South Africa yali agenze maaso n'okuba ng'agwa ku accident, musajja watu etamuleka nga mulamu, ne mukyala we n'addusibwa nga biwala ttaka, naye abaana tebaafuna buzibu bwonna. Kale nno mukwano gwange Mulindwa Timothy Ngono ye mugenzi chairperson wa NUP oba National Unity Platform abadde wali mu ggwanga erya South Africa. Musajja mukulu ono wetuogerera yakomezeddwa unako lwa yakomezeddwa ere global muzise. Abakulu okuva mu NUP babadde obulungi nnyo okukiikirira ekibiina oba okukiikirira Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Mr. President, ate abaddewo yabadde ayolekedde wali mu Copenhagen. Kale nno gabadde Maziga Miranga na biwoobe saidi zeeyo. So tusaba omwoyo gw'omugenzi, omukama agulamuze kisa mukwano gwange, mukama amusaasire ebyamusobako. Mu ngeri emu, njagala kutegeezaako abadigize Diamond Platinum wajja mu ggwanga Uganda. Abadigize ndoozaako tukategedde ennaku z'omwezi zigenda kubeera 14 July, agenda kubeera wali mukwano gwange Ekololo Air Strip. Kale mwe abali ku ssente zammwe kuba obulamu bwa kiseera, mujja kubanga muyita ennaku z'omwezi 14 July Ekololo Air Strip. Ataddemu amagye okulaba nga kino kigenda maaso ye Alex Muhanji owa Comedy Store. Osaagala tulwewo, njagala tutambule tusokeko mu mboozi ya omusirikale akubye omuyindi olunaku olwaleero. Kyannaku, kikwasa ennaku nti obulamu bw'abantu busaanawo buli lunaku nga busaanyibwawo emmundu. Nakugamba nti n'emmundu tetta muntu, omuntu yatta omuntu. Naye njagala tutunulire ku bino, tumale tutunulire na biki ebiviiriddeko abakwata mmundu okubanga bajjawo obulamu bw'abantu. Obunafu buli luddawa, era ani atakoze kimala? Ampuliriza, olunaku olwaleero wali
ku Parliamentary Avenue stories zenzu kukolele mabegao omusajja owa polisi ategerekeseko amanyage nga ategerekeseko amanyage nga erinya sirira Ivan Wabwire. Ivan Wabwire akubye omuyindi amasasi okusinzira ku spokesperson aitwa Patrick Onyango ngono wawali Kampala Metropolitan Police avude na nyonyola bannamawulire n'abagamba nti no police constable ono oba PC Ivan Wabwire akubye manerenda ku Parliamentary Avenue wano mu kibuga Kampala wabula kino kigambibwa nti nono babadde bamubanja loni biri zabadde atambuze era nga zino yazifuna mwaka gwa 2022 wabula omukulu ono yabadde agenzeeyo ng'alina gy'ayagala okwewola looni ewalala wabula bweba bank balina bye bakusaba kakati bwe yazze ng'ayagala akiryalinge ebbanja eriri eno basobole omuwa eri ebbanja manerenda yamutegeezezza yamubuuzizza manji bwa ssente mmeka obuzibu bw'avudde nga kirabika ssente yeze yabadde asuubira ng'ate bamugamba nnyingi sente zabadde ziri mu miliyoni nga 2 n'omusobyo kale no kino kyamutabudde n'addayo olunaku olw'eggulo kati olwaleero akomyewo era n'amugamba mangi bwa ssente mmeka ne baddamu ne bamugamba ssente ekintu ekimugye mu mbeera n'akuba omuyindi ono amasasi n'amala omukuba amasasi n'akwata emmundu n'agizzaayo ku poliisi n'abulawo n'abulawo naye ng'emmundu agikomezaawo ku poliisi so njagala tutunuulireko gano nno mawulire si malungi ampuliriza bayinza okuba bakubyoli naye ebintu ebimu buli we tulooza nti no biri wala ne bibeera ewala n'ogamba tekikutuukeko era bwe kiri abali eri ewala kijja kisembero ojja kwekanganga nawe kikutuuseeko kale nno twebuuzeemu ebibuuzo kiki ekiviirako abakwata mmundu oba bakuuma ddembe okuva mu mbeera batandika okuba nga bamansa amasasi ng'emberenge kati nno wano gavumenti wetugireetera General Museveni ne bwe mukulembera mu gavumenti oba mu NRM tusaba muwe abasirikale ssente ezimala allowances zaabwe muzikwate muzibawe mubawe omusaala otherwise zino cases tezigenda kuggwaawo omusirikale omuli ali mu kwewola ali mu ziloni ate bamubala omufuulo mulowooza kikyayinza okuzzaako nakugamba emmundu we mugiwa omuntu oba nzize mbagamba abangoberera nti emmundu omusirikale waaba nayo aba n'obuyinza kamba buli ebintu bibiri mu nsi muno ebintu biri bibiri ebifuga ensi omuntu bw'abeera ne ssente bw'akola n'afuna ssente ne ziwera nnyingi kyaddako kunoonya buyinza singa abatafunye buyinza akozesa ab'obuyinza okukuuma ssente ze mu ngeri y'emu omuntu bw'afuna obuyinza nga mwavu kyaddako kuba kunoonya ssente ekizampo tetujja genda wala General Museveni we yajjira yali mwavu n'afuna obuyinza omanyiza ayina olwaleero omanyi abamuliraanye ze balina ekyo kyentegeeza kati nno buli omuwa omusirikale emmundu mumuweereko ssente kubanga kyagenda ogikozesa ekirala ate kinene njagala nawe tuveewo oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ndoosa katusookeko ewa Simon Muyanga ne katuve wa Bobby Wine nkubulie Simon Muyanga Lutaaya oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu we twogera olunaku olwaleero ali mu Copenhagen gye yayolekedde okubeerako n'olukuŋŋaana oba summit egendereddwamu eddembe ly'obuntu mu town hall wali bagenda kubeera nga badisikasinga olunaku olw'enkya mukwano gwange ku ddembe ly'obuntu ne bannayuganda abasangibwa saidi zeeyo kale nno tumusabira bisima yatambudde n'abantu ab'enjawulo okuli Nubianiri n'abalala kale nno tumwagaliza bisima byereere mikwano gyange mu ngeri emu avuddeyo Bobby Wine yennyini n'abaako obubaka bwasindikira General Museveni
nagamba nti kakati mu kiseera kino tulindiridde General Museveni amwise Mr. Museveni ajja commenting era agambe nti embizi zizzeemu kuba omuntu anti bino bye bibeerawo buli wabawo incidence nga ya masasi embizi ze ziba zikubye ne kuluna embizi ekubye etegeerekese ya poliisi kyekigendo gikolebwako ekyo kye tulindiridde wabula nga tuwogerera mu kiseera kino omusirikale ono yamazeemu omusubi kale nina kye njagala okusembyayo wabula njagala kubasaba muwe video ya fe like abakatwegattako mugende maaso n'okubanga musubscribinga mbebaza nnyo abatambula nange mbebaza nnyo basubscribe bange mbebaza nnyo bafollowa bange mbebaza nnyo abagenda maaso n'okubanga mu supportinga ku buli video gyenteeka banange mwebale nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala mukama katonda akibabalire njagala tugende mu mboze ya Simon Muyanga Lutaya najjano ne nkugamba nga nkumenyera abantu abalina akakwate abantu abasinga bowulya nga bavumirira Bobi Wine oba bavumirira enkyuka kyuka amazima gali nti abakulu babalina kakakwate najja ne nkubulya Franka Gashuma ne nkugamba nti ayaine emisango gy'okubba DFCU banka n'okunyaga abatake kampani ya take ne nkuwa Eddie Kenzo ne nkubulya Dwachi yayawukana ne Bobi Wine ne nkubulya Kamilioni emisango gya Kalamadi nalinga njigamba onako lwajjo bagizokosizza kakati nenzija nenkubulira abantu abenjawulo kakati oluwalero mubadde mu uliyo mukuru amanyidwa nga Simon Muyanga Lutaya Simon Muyanga Lutaya nga ekintu ekitiwe enkyuka kyuka obadde owulirya ddala nga olulimirwe duswalera luserera okukyogera era nasembye okulaba interview ye ngaali ne muganda wa Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyidwa nga Ediyawe ng'ebibuuzo byamubuuza olabira ddala ntabigwanidde naye webutuukidde olunaku olwalero njagala kutegeeza nti waliwo ensonga lwaki oba oliawo akola byakola era naye nja kuddamu nkugambe yandiba tabyagala byayogera wabula wulira banka eya DFCU ebanja sa Simon Muyanga Lutaya sente ziwere ya ddala miliyoni 75 mw'emitwalo 41 mu bisatu mu bibiri musajja mukuru abanjibwa sente mpitirivu kale no bolabo omusajja nga ayogera timu emuke ajogerako birungi tewewunya awe wali omugaati oguyinza mujja mu banja tewewunya era noyo mukulete keka kwate oboli akwe bamulinako mu kiseera kino buli walaba omuntu apushinga timu MK dake mabego tunule waliwo ensonga lwaki ajipushinga buli walaba ngaluwa pushinga timu MK dake mabega waliwo ensonga lwaki ajipushinga sikwe kuagala kwe ne waliwo ensonga ntegerekese Simon Muyanga Lutaya bank emubanja sente eziwere ya ddala obukadde 75 mw'emitwalo 41 mu 3 mu 2 gyamulema okusasula looni eno yamulema ebbanga eriyise kale nno bw'omulaba ng'akubira jeno ani Muhoozi Kanyeirugaba mukwano gwange tewewuunya ebyo byebimu ku ebyo bannange ensi efrustrating abantu essuubi ne liggwaawo ababaddemu n'akasente baavuwadde ababadde balina essuubi libaweddemu kakati n'amasasi gabaluka nga mberenge kiki ekigenda maaso mu ggwanga Uganda tusaba bekikwatako eggwanga embanga ddala mwetaaga ditaasa mubeeko bye mukola mubeeko bye mukola ngenda bateera wano nsaba mukama katonda omulungi ow'ekisa atakuumira mpeera ankuumire bafollowa bange
mwabakolera ebweru mukama abatase abayambe abawechisa musobola okukola mulabe ku ntuyo zammwe namwe abali wane wake Uganda mukama abayobye musingo kubanga mwagala mbagala nnyo mwebale kwekumira ku mukutu gwaffe mubere bulungi peace.